Eno Totala Business Center mukwano si mwala. Kino kizimbe si mwala. Totala Business Center. This is Totala Business Center. This is the moving floor of Totala Business Center. This is what is happening right now on our building. Amazzi mu basement wo gajjudde. Bagezezaako taasa bye bataasa. Bakyagezaako ndowooza olaba abava mu basement bagezaako bugeza taasa bintu. Look at all these people. Look at, baakakola amaduuka gaddewo baddemu batekemu ebintu byabwe and then the same thing is happening. When it happened, twalowooza baafuna solution. Gakulaga gakyajja negweraba abasena mwana gwe eh? Basiru amazzi gajja batwala kadde wuli bamutwala ku lukalu abasena bo bagezaako naye bambi. Abalina ddabiro ne mukwala bifaananyi. Akasenteko osasula renti, emmali amazzi ne gagitwala. Ale kwegamba Uganda zaabu. Kampala olyotya Kampala City, olyotya Kampala City, Kampala olyotya Kampala. Baana mmwe, baana mmwe, ano ano bano abali ku mukwano akeedi. Uganda esinga Bulaaya. Ekireediyo kyange kiyinza okugwa mu mazzi. Sokoleka. Tuli mu katale kati awo. Egyo midaala. Egyo midaala egyo. Ama gino gino midaala gino okujolaba. Egyo midaala. Olaba Maria. Baaba sibavumye naye kati oyo waliwo aŋŋambye mbu si yasama kujja nti yangulidde data. Ah, 5 billion baziwadde Kasuku siffe esiri YouTuber. Ekiki? Emotoka ebadde esobola okutuuka ngaawo. Emotoka setuuka awo eba eyiseewo. Waliwo ekiguddeyo. Kati ali kusaba akola biki? Akuba obubonero. Singa akuba ekinyo yabbikuba mayinja eno. Abawansi bakaaba bukaabi. This is Ham. Tuli wano ku Ham empya. Tulaba the new Ham building. Eno ku Totala. Mpolampola gw'atambula ng'ekizike. Bambi eboda bagezaako taasa Kyokka ne gye bava okweggama yennyini wabaddeyo amazzi, kati simanyi baba balagawa. Balagawa mulowooza nise bwe mutatinga screen data wammwe bamulowooza ndi ku wifi. Obwakabaka tugenda bukwasa pressure pressure kubanga leka yajja obusobola. Tugenda bukwasa pressure Obuganda.